Ndio saro bimanyi. Bana hawa. Nenyongera nembategeeza ingini ya soko gye tukole
oya unamya anoya konkona ogana wala inyenda kufungana oya munenya baba magara chinde mutino yutu simba matulire achimanya tino wemli tunawa muchamu mukwano yetuge Yasawa ongere mwe chebyo bulamusebo wekitiibwa wasitukira muno jana otuyambako era tukwebaza naye tetulinamu center 4 nina amagombolola 5 ne town council 3 naye tetulinamu ddwaliro lya center 4 mu mateeka eno yandibadde sina constituency kubanga ebigifuula constituency byonna tebikola ki ffe tulina town council mu Uganda etaliimu yadde eddwaliro lya gavumenti sebo wekitiibwa naye nga town council gavumenti yagigazeetinga kati mu lutalo lwendi sebo wekitiibwa nga nsaba onnyambeko bwe tukomawo mu palamenti eno ey'12 sebo wekitiibwa nsaba onkwatireko nakifuma yaffe eno efune center 4 tusobole okuyambibwa sebo wekitiibwa nze mmanyi ono gwensaba komishona mu palamenti ebyo bikola ki bisoboka ate nga ebintu biyita mu palamenti basebe ne bannyabo ebyobulimi nkwebaza n'omukalatiya bwe mwavaayo okulwanirira emmwanyi nga mutukulembedde era olutalo lwe nali nwana lwali lw'abantu bange okusinga baawano Kasawo na Muganga kubanga be basinga okulima emmwanyi basebo ne bannyabo naye sebo era essuubi lye mwampa omugalati yazzeemu n'akinyonyerawo naleba beedu nti nga Kasawo ne Nakifuma yonna okutwaliza awamu tugenda kuteeka omulamwa ku bulimi naddala obukulembedde nga bwa mmwanyi ne kooko tugenda kubawa endokwa miliyoni ezi mu kisanja ekiddako n'olwensonga mugenda kusiba mu nnimiro politics tumujengako kawungeezi nga tulina ekyokulya okujja Nakifuma basebo ne bannyabo omulundi ogwasooka onaamujjukidde bulungi bwe namala okuteekawo eddwaliro ly'Ekikube kuba nasanga lirwadde ng'abalwadde abagenda muli eribalwaza ate bwe namala okuliteekawo okulitereeza obulungi omuntu eyajja okuliggulawo yali ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga nsaba mumukubireko mu ngalo